Gino gye miti gy'amazzi egigenda okukozesebwa mu biseera by'omumaaso. Eno photo-bioreactor ya designingibwa researcher okuva eSerbia era konsepti ye yasooka eri mu kibuga ekikulu ekiyitibwa Belgrade. Eno gy'olaba nnyangu okuzimba n'okunstallinga kubanga eringa tanka ng'ezimbiddwa glass nga muno bateekamu amazzi liters nga 6. Algae ne microphotosynthetic organisms endala. Wano mbeera ategeeza ebintu ebisobola okwekolera emmere yaabyo mu kye tuyita photosynthesis. Kati mu process eyo bikyusa carbon dioxide abeera mu atmosphere ne bikolamu oxygen. Jjukira nti guno gwe mukka gwe tweyambisa okubanga tussa. Ekitegeeza environment bioreactor zino mwe zibeera wabeerawo empewo nga yonna eri fresh. Ng'obusobozi bwa photo-bioreactor emu babugeraageranya n'emiti ebiri egiwangadde okumala emyaka 10. Nga zino bajja kuzizimba baziteeke mu bitundu we batasobola kusimba miti oba ewali green space entono. Ng'ate photo-bioreactor zino zijja kuba n'obusobozi obugenerating amasannyalaze amatonotono agajja okweyambisibwa ng'ekitangaala oba gamba we basobola okukyajingira essimu ne devices endala entonotono. Eno photo-bioreactor yeeyitibwa liquid 3. Follow and like for more.